PROJOURN media gwe nejo sinzira okubanga esaawa zino matu weekomidde ku mukutu tugamba gwe eya subscribinga eranga esaawa zino story no ekutuseko olwokuba nti wanyiga akade tukwebaza bwebaza okubanga weekomira ku mukutu omukutu ogukuwa updates obaziite live updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda eranga obutakulwisa olunaku olwalero amawulire getukuletedde Gego mukuru amanyiddwa nga Mr. Update oba muyite Ssegirinya Muhammadi esaawa zino nga bwenjogerera omukulu amanyiddwa nga Mr. Update embeera gyalimu buli omu agamba embeera etiisiza ddala olw'ensonga nti baddusiza baddokita ab'ekyama ab'enjawulo ne babaddusa wali mu Maction Bay Prison okusobola okuba nga bamwekebejja olw'ensonga nti omukulu Ssegirinya kigambibwa okuba nti ekirwadde ekimubala embirizi ate kyafuukidde ddala ekikulu oba kyatabukidde ddala era mu mbeera y'emu omukulu Fred Kajubirumbuye kyaddaaki yavuddeyo n'abanga alabula abasawo oba bayite ba special doctors ab'omukulu amanyiddwa nga Ssegirinya Muhammadi abakulu abamanyiddwa nga ba personal ba doctor be abamukolako yavuddeyo mu posti ye n'agamba nti personal doctor wa Ssegirinya Muhammadi yonna gy'oli gezaako okubanga olya cover tetumanyi lwaki yabadde amulabula okubanga alya cover naye kyandibanga ebintu si birungi naye ng'ate n'amawulire agava mu Maction Bay Prison maximum prison galaga nti omukulu Ssegirinya Muhammadi Mr. Update omwagala w'abangi embeera gyalimu mwattu embeera mbi nnyo era kigambibwa okuba nti omukulu ono yateereddwa ne ku oxygen naye ng'ate taresponding abamu bagamba tebamanyi na bifa ku bulamu tamanyi na bifa ku nsi esaawa zino naye ng'ekibuzo kiri nti lwaki omubaka ng'oyo mumutuusa kweri essanga waliwo possibility esobola okubanga muddusa mu ggwanga erya Uganda erina health facilities ezitatuukana na mutindo temusobola okubanga at least mumuddusa mu ggwanga nga erya Nairobi wali oba erya Kenya mu ddwaliro erya Aga Khan oba ne muddusa ebweru n'asobola okubanga afuna obujjanjabi era abamu bavuddeyo ku posts ez'abantu ab'enjawulo nga buli omu agamba abaana b'e Kawempe Ssegirinya byonna bye yabakolera mu mwasazeewo okumuvaamu buvi era nga n'essaawa zino abamu batandise n'okumubika abamu bagamba omukulu yandibanga agenze naye ng'ate ffe nga PROJOURN media tetusobola kukkiriza kintu ng'ekyo olw'ensonga nti tukimanyi Mr. Update yadde ali mu mbeera mbi nnyo naye ate ku byakoledde abantu Katonda tasobola muvaamu buvi bw'atyo n'amutwala ng'ate tannaggusa nsonga ye ng'omuntu ey'okuba nti atuukiriza ebirooto bye naddala mu constituency ye bye yasuubiza abantu tube naye nga ensonga eno tukyagigoberera ku PROJOURN media era updates zonna mwattu ojja kuba ozifuna bulungi nnyo gwe eyanyiga akade ojja kuba oli awo nga story ekutuukako gwe atannaba naawe ky'oba okola nyiga akade osobole okubanga mwattu tosubwa updates zonna zigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda likinga video eno okomentinge naawe abamugamba quick recovery abamugamba ki kyonna ky'okola commentinga gwe commentinga ku post yeno osobola okubanga nawe uwenyigira mu lutabalo lw'ekyulimu nga aba PROJOURN media.